Okwabya olumbe kya nnono, okuteekako abasika kya nnono era n'okulaama kikulu. Kyokka tulina ebintu bye tutunuulira ebimu ebitulemerera mu maka agasinga obungi mu nsonga z'obuwangwa n'ennono. Okugeza nti omuntu bw'afa bamwabiza olumbe era waliwo emikolo egikolebwa mu kwabya olumbe naddala waliwo ekitundutundu eky'okufulumya olumbe, kyo nno kibaawo mu kiro mu matumbi abooluganda we beebikkira oba ggomesi oba ekintu kyonna oba omukeeka nga bafulumya olumbe, ekiraga nti singa wabaawo ekyatta gundi kireme kutulira, kye bayita okufulumya olumbe. Kaakati bwe bulombolombo n'ennono n'ebirala bingi ebiri mu kwabya olumbe nti olumbe lulina okwabizibwa enkeera balage omusika mu kwabya olumbe balusulamu Olwokutaano enkeera ne balaga omusika. Kyokka ate waliwo omuntu agamba nti temunjabizanga lumbe. Abantu abo oluusi baba n'ebigendererwa, oluusi aba n'ebintu bye ebikalu, tugambe asobola okuba maama wammwe, maama wammwe ng'alina gye yava okujja okufumbirwa omwammwe kyokka ng'akimanyi bulungi nti alina ekibanja kye singa banaamwabiza olumbe abooluganda lwe bajja kujja balondoole ebintu bye kubanga bajja kuba bataddeko omusika okuva mu kika gy'ava bajje bagabane ebintu bye ate ng'ebintu bye abitegese nga bya baana be. Kati abamu bawa ensonga eyo kyokka tebagiwa mu lwatu ebeera ku mutima n'agamba temunjabizanga olumbe. Abamu bw'aba mukyala ng'alina gye yava n'afumbirwa omwammwe asobola okugamba nti nze omwana wange yanziriranga mu bigere era naye ensonga ebaawo abaako n'obuntu bwe obukalu nga tayagala ba kika bano bajje nti bamuteereddeko omusika, omusika abutwale. Okitegedde? Ebyo bitera okukolwa abazadde abakazi nti omwana wange gundi nze temunjabizanga olumbe wabula omwana wange gundi yanziriranga mu bigere nga mukazi. N'agamba ku baana be b'azaala kaba kakodyo kaba mu mutima gwe aba n'ebyama bye nti ab'ekika baleme kukozesa maanyi kubanga maama asobola okugamba nti ebintu byange bya baana bange. Kaakati ne bamwabiza olumbe ab'ekika ne baleeta omusika. Kaakati ne wabeerawo enteeseganya ezigamba nti omusika ku bintu by'omugenzi abeeko ekitono ky'aweebwayo. Okitegedde? Kati abamu bo bamaama abamu sigamye nti bonna bajja ne babeera oluusi nga balina ebyabanyiiza ku bika bye batoogera nga tayagalira ddala wadde akamogo akava ku mmaali ye okugenda ku muntu ow'ekika. Kati batera okukikola bwe batyo kiba mu mutima nti tebanjabizanga olumbe wabula omwana wange gundi yanziriranga mu bigere kyokka nga si wa kika kye. Kyokka ebigambo by'abagenzi ebiseera ebisinga bitera okuweebwa ekitiibwa era ne bikolebwa naye nga ekyo si kya nnono. Kalifa alireka kalifa olwo lugero nti bw'oba mukazi ow'ekika kyo ye yandikuddidde mu bigere abaana ba bannyoko abakuyita ssenga kye ky'ennono. Era abantu abasinga obungi asobola n'okulonda omuntu ow'oku kyalo nga mukwano gwe ng'ab'ekika baamunyiiza oba abooluganda oba ng'alina ensonga ze za munda n'agamba nti ebintu byange mbiwadde gundi. Oluusi nga basisinkana mu nsi ng'era bwe bibeera ab'emikwano, oluusi beddira omuziro gumu naye nga wa mukwano naye ng'omukwano gubadde gwa munda nnyo n'addira ebintu byonna n'abigaba nga tayagala wadde okuwuliza akajiiko akabuuse okugenda mu booluganda lwe naye ng'alina ensonga ze nkusike. Maama n'ava eri n'afumbirwa omwammwe alinawo ku bintu bye ebikalu nga tayagala wadde okuwuliza mu mutima gwe era talina gw'akigamba. Oluusi nga kyamunyiiza avubuka, baamunyiiza, yanyiiga, bulijjo abakyalira, bulijjo beekyalira naye nga yanyiiga mu mutima gwe ng'alina ekyamunyiiza. Ebintu byange bya baana bange. N'atakoma okwo n'agamba n'okugamba nti omwana wange gwe nzadde y'abanzirira mu bigere atali wa kika kye, ebyo si bya nnono. Kyokka ate abafu bateekebwamu ekitiibwa ku ebyo bye baleka boogedde. Okitegedde? Kale nno asobola okuba maama wammwe n'agamba nti temunteerangako omusika, era mumuwa ekitiibwa ne mukikola bwe mutyo. Era temuyinza mmuwakanya, naye nga si kya nnono. Okitegedde? Kati waliwo ekitundutundu kye tulaba mu kwabya olumbe nti bwe mubeeramu abalongo abatali bamale nti nga munaayabya olumbe oba munaakola embaga, mukolo gwonna ogw'essanyu, kubanga olumbe gaba gaali maziga ate ne muvaamu essanyu nti maziga wano omuntu ng'afudde ate mu kwabya olumbe mugenda kufuna omusika amuddidde mu bigere, ligenda kuba ssanyu nti gundi tazaayo kyenda, ono kati gwe tulaba mu linnya lya gundi. Gwe mukolo ogw'essanyu oguddako, oguddirira amaziga gwe gw'okulaga omusika. Kati olw'okuba nti mukolo gwa ssanyu gwe gugenda okuddako, baatunuuliranga nsonga ki eziziyiza essanyu lino okuddawo nga tufuna omusika. Bwe wabangawo abalongo, baabamalanga ng'olumbe terunnaba kwabizibwa, oba nga lubulayo wiiki oba ennaku nga nnya oba nga lubulayo ennaku bbiri, ne banoonya akola ku by'abalongo ne bamala abalongo. Ekyo kya nnono era bwe kyabanga. Okitegedde? Bwe yabanga mbaga nga bagenda mu ssanyu, wabula ennaku bbiri oba ssatu oba wiiki, baafunanga omuntu akola ku by'abalongo n'akola emikolo gy'abalongo. Okitegedde? Era emikolo gy'abalongo gye gisooka emikolo emirala gyonna egigenda okugenda mu maaso. Kale gwe yabuuzizza ekibuuzo ekikwatagana ku balongo n'emikolo, kiriwo ekisooka, mikolo gy'abalongo gye gisooka ne mulyoka mukola emikolo gyammwe egigenda mu maaso, egirina okugenda mu maaso. Era nga mulina okwegendereza ennyo ensonga eyo. Emikolo gy'abaana gikolebwa ng'ebula ennaku bbiri oba wiiki oba ssatu ne mulyoka mugenda mu mukolo gwammwe. Ekyennyimbe nkyogeddeko, eky'obusika nkyogeddeko, era ebintu by'okugamba nti tebannonderanga omusika bikolebwa abantu abalina ensonga zaabwe nzibannyonnyodde naye nga mu mitima naye nga tebazibuulidde bantu bano. Wakati omuntu ono omulwadde nga mulwadde muyi alina ebintu by'atayogera kubuulira bantu bano naye nga bimuli ku mutima. Asobola okuba taata nga yazaala abaana bawala bokka, okitegedde, n'agamba nti nze temunjabizanga olumbe. Kitegeeza teri muntu agenda kujja kukayanira bibye, kitegeeza ebibye by'abaana bawala. Kyokka bw'aba taata n'alaama bw'atyo, temunjabizanga olumbe, nga yazaala baana bawala bokka, y'ebeera ensonga ye erabwa n'omwana omuto nti ebintu bye bya bwana bwe obuwala bw'alesse. Ab'ekika bwe banaateekako omusika, omusika ono ayinza okutwalako percentage ku by'obugagga bye ate nga takyagala. Oluusi ssente engeri gy'azifunyeemu ab'ekika babadde bamuvumirira, baamunyiiza, babadde bamwogerera obutonotono ng'abuwulira mu nkuubo. Kitegedde? Kati taata ono n'afa nga munyiivu nga tayagala wadde akajiiko akamu ku mmaali ye okusala okugendako ku bamu ku booluganda lwe nga tebajja bifunako. Kati ng'ate azadde bawala bokka. Kati taata n'agamba temunjabizanga olumbe. Kati ekyo mukikwata mutya? Ekyo taata bw'afa ng'agambye nti temunjabizanga olumbe, era olumbe temulwabya, kubanga mbagambye wali nti omufu aweebwa ekitiibwa, olumbe temulwabya, wabula mulonda omuntu amuddira mu bigere. Okitegedde? Ne mutakola mikolo gya lumbe, naye wafunibwayo omuntu amuddira mu bigere. Okitegedde? Naye omuntu oyo engeri taata gye yaleka ayogedde bw'atyo, mumuteeka mu musaayi nti asikidde musaayi, gwe bayita omusaayi nti asikidde musaayi. Onfunye bulungi? Kyokka taata ky'aleka ayogedde Si kya nnono, si kya nnono, naye nga mwe mukikola nga bwe yasaba, naye nga si kya nnono. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno kansubire nti mutegedde bulungi ensonga ezo. Abantu abamu abagaana abasika, wabaawo ensonga. Okitegedde? Wabaawo ensonga. Era waliwo n'ensonga endala nti taata asobola okuba yazaala abaana 6, abawala bali 3, abalenzi 3. Taata n'agamba abaana nti mwerondangamu omusika. Kitegeeza nti taata aba abalaba emitima gyammwe, endowooza zammwe. Oluusi temweyagala bulungi, muyombayomba ebintu bwe bityo, mwerumaaluma. Kati taata n'agamba abaana bano sigenda balekera lutalo. Abaana bano bo beesiimangamu omuntu ne bamuteeka mu bigere byange. Taata n'agamba nti mwerondangamu omusika, era n'aleka nga talaze musika. Taata aba alina eriiso lye kye lirudde nga limulaga mu baana bano b'azadde, oluusi nga tebategeera bulungi. Kati n'agamba abaana bo basalangawo, beesalirangawo ani gwe baagala. Ekyo nakyo abantu batera okukyogera mu biseera byabwe nga bategedde nti obulamu bulabika bukooye. Okitegedde? Ate ne wabaawo era taata agamba ng'afa nti baana bange, ng'alese abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, n'agamba baana bange, baana bange, kandabe batera kyogera batya, oba bagamba waliwo olumbe olumu lwe twawulira nga ku mufu nga basoma ebiwandiiko bino wammanga nti buli omu mwana wange, buli omu musika wange. Ekyo taata n'akyogera bw'atyo. Ekintu ekyo kiva kuba nga taata alina emmaali gy'alese era nga alina ebintu by'azze atunula mu baana bano. N'agamba nti buli omu musika wange. Ekyo nno aba famire batera okkiwakanya ne balonda omusika bo nga bo azze mu bigere bya taata, kubanga si buli muntu nti ategeera. Waliwo abamu abasalawo ebintu mu butamanya nga abisazeewo mu bukyamu, n'afa nga abisazeewo mu bukyamu. N'agamba nti buli omu musika. Taata alaga nti abaana bonna baagala kyenkanyi. Okitegedde? Taata n'agamba nti buli omu musika, ng'amaze obbalaba buli omu takkiririza mu munne. Ye n'agamba nti buli omu musika. Ekyo twakiwulirako mu lumbe olumu. Ebyo byonna si bya nnono, naye ate abantu abasigadde batera obbiwa ekitiibwa. Ebimu babiwakanya. Kati ng'awo taata bw'anaagamba alina abaana 7, n'agamba buli omu musika, sironze musika, buli omu musika, era musigale mu bintu byange nga buli omu musika. Kitegeeza mugenda kwesalirawo mu kiki ekiddako. Abooluganda batera okkiwakanya ekyo era ne balonda omu ku baana be amuddira mu bigere. Emmaali taata gy'alese n'eba ya kyenkanyinkanyi, tekubaako asinga munne, kuba taata yaleka talaze mukulu. Kati wano mu kugabana oba bibanja oba biki biba bya kyenkanyinkanyi. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ensonga gye twayogeddeko ey'omukyala okuva ewaabwe ku kika n'afumbirwa eno mu kika kyammwe, n'agamba nti nze tebanteerangako omusika, tebanjabizanga olumbe. Maama oyo tubagambye nti aba n'ensonga ze, aba n'ebintu bye bikalu, abeera ne bye yagula oba bibanja oba ebintu ebirala, nga tayagala ba kika bali kuvaayo kubigabanako olw'ensonga ze enkusike ez'ekyama. Era bw'anaagaana omuteerako omusika oba n'alonda abamu ku baana be abatali ba kika kye baazadde eno mu kika kino gye yafumbirwa, n'agamba nti gundi yanziriranga mu bigere. Tubagambye si kya nnono, naye ate omufu aweebwa ekitiibwa ne kikolebwa nga bwe yasaba. Waliwo ekintu era ekikyamu ekitali kya nnono nti taata bw'afa n'aleka ng'alaamye nti ekibanja ky'ekijja oba ekibanja ekirimu amaka Kye kisigaddemu abaana abawala. Abaana abalenzi oli ne bamuwa egindi, oli ne bamuwa egindi. Okitegedde? Ne bagamba nti abawala bakuume ekiggya. Taata ng'afudde nga wayise akaseera, abaana abawala batera okugamba nti aa nze bandage ewange, njagala kuzimba oba njagala kulima naye nga nnima wange wemanyi nti wange. Abaana bagabanye amataka g'ebiggya naddala abaana abawala, ekireetedde abaana abawala bw'aba afa we yagabana ku kiggya oba emitwetwe w'ekiggya oba emirannamiro oba mu mabbali g'ekiggya okuli bajjajja be, bataata be, okuli abafu ab'enjawulo. Omwana omuwala we yagabana n'aleka eddaame nga ligamba nti wa mwana wange. Okitegedde? Kyokka nga tekiriiyo era tekibangawo mu nnono omwana omujjwa okugabana ku kika gye bazaala maama we. Si kya nnono naddala ku ttaka ly'ekiggya. Omwana omujjwa y'amala ebibamba. Omwana omujjwa bw'ajja n'akukyalira n'otamuwa mutwe, waliwo eby'omunda ebikutuukako nga totegedde, gamba ng'ebizibu, okusereba mu bintu eby'enjawulo. Omwana omujjwa ye muzzukulu omukulu mu kika kyammwe. Omwana abaana abazaalibwa bannyinammwe be babeera abazzukulu abakulu mu kika kyammwe era baba n'amaanyi mangi nnyo. Okitegedde? Omujjwa teyeepankirwako era omujjwa bw'ajja ewuwo nga w'agenda okusinziira okusoma ku ssomero oba okuyiga emirimu gy'omu mutwe, omwana omujjwa bamusuulira ssente mu luggya, omwana omujjwa bamuwa omutwe, bamuwa enkoko. Okitegedde? Ye n'asalawo n'agamba nti tugiwuutemu ssupu ne mugirya, bamuwa ne ssente. Awo omwana omujjwa oba omugemye era ne bw'ayera mu luggya ne bw'akola ki, waba tewaliwo buzibu. Omwana omujjwa amaanyi g'alina ku kika gasinga ag'omusawo Omuganda nti singa mubeera mugenda okusengula omufu, emikolo egyandikoleddwa omusawo Omuganda, omwana omujjwa ajja n'atemako enkumbi emu ne muziikula omufu wammwe. Bwe wabeerawo eyeetuze mu kika eno gye bazaala maama, omwana omujjwa ajja n'asalayo omuguwa ku mufu oyo eyeetuze, tewabaawo mikolo mirala gyonna gikolebwa. Ekyandireesezza omusawo ono Omuganda n'asaba akakadde, omwana omujjwa akikola bukozi, talina ky'aba, y'amala ebibamba ku kika. Era omwana omujjwa bw'asala omuguwa ng'omuntu yeetuze, bamuwa enkoko eya lujumba era n'agenda n'agiwuutamu ssupu. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale abajjwa tebaasikiranga ku butaka bwammwe mmwe kwe musibuka. Era bataata ab'edda baalwananga nnyo omwana omuwala ng'afunidde olubuto ku luggya okulaga bba eyamufunyisa olubuto olwo. Era ab'edda kigambibwa nti baagobanga omuwala oyo agende ew'omusajja. Era bwe kyazuukanga nti yafuna olubuto ku muyaaye nga talina w'abeera, abazadde kyabalumanga nnyo. Omwana ono ne bamutereka n'azaala. Bwe yazaalanga omwana ng'atuuse okwawulayawula nga bamumugobya, mutwale ewa kitaawe, mutwale ewaabwe. Ab'edda tebaaleranga nnyo baana b'abaana bawala. Abaana b'abaana abawala bajjanga mu mpummula oba okujja n'agamba nti ŋŋenzeeko ewa jjajja mu kyalo gye bazaala maama, nga kugenda kukyala oba okuwummulirayo. Wabula abajjwa tebaakuliranga eno gye bazaala bamaama. Era edda enkola yali nnungi era abaana baakuliranga mu makubo amatuufu, baakulanga bamanyi ebika byabwe. Kyokka ffe kati kye tulabanga taata ne tumunyiigira nnyo ng'akugobezza omwana, taata tayagala baana bange, naye nga kya nnono bwe kyabanga ate era nga kya makulu, kyaggyangayo amakulu. Abaana abajjwa, abaana abawala bagenda ne babazaala ku basajja nga bayaaye, tamaze kumwetegereza ne yeegaana olubuto ne bayombagana ne beekuba kujula kwetta. Omwana n'afuna olubuto n'ajja aluzaalira ewaabwe gye bamuzaala. Kyokka nga omuwala ono tayagala wadde okuwulira nti omwana we agenzeeko ku kika kubanga alina bye yanyiigira. Omwana n'ajja akulira e Bukojja Ne bajja tebamulaga kika kye, naye ng'awulira nti ekika kyo kiri gindi, jjajja we ali gindi, era nga bamutwalayokko n'awummulirayo, naye nga maama tayagala mwana ono kubeera ku kika. Kaakati omwana n'ajja akula, ewaabwe ku kika teyamanyiirayo, yamanyiira bukojja. Ate omwana n'ajja abeera ebukojja bwa maama, ebukojja bwe, nga akola emirimu bulungi, wa mpisa, ng'aweereza bulungi. Bw'atyo kitammwe bw'aba afa, n'agamba nti omwana ono anzijanjabye bw'ati, musalidde ku kibanja kyange, n'amuwaako. Abazadde ba leero balina obutamanya era tebamanyi kye bakola, tebamanyi kiri kivaamu. Olina okuddayo emabega, abaakusooka beeyisanga batya? Abaakusooka tebaabangako nti omwana wange anyiigidde. Olwaleero omwana omuwala bw'omugobya olubuto oba n'omugobya abaana, anyiiga n'atondowala era n'anyiigira ddala. Kyokka eby'edda tebyalimu ntondo, eby'edda baamanyanga ennono ne bazigoberera. Era baatuulanga mu kwebuulirira okw'enjawulo okulaga nti ekyo bwe kirina okuba. Olwaleero abantu tebakimanyi. Omwana omuwala abaana b'azadde kyandibadde kirungi okubawa ebyo by'aguze, ekibanja ky'oguze, poloti gy'oguze. Kyokka bino bye wasikira ku kika bidda mu musaayi mw'osibuka. Ka babeere nga bannyoko baakunyiiza, abaana bano be bazadde babayita bassaalumanya, abakuyita ssenga, era bw'oba ofa be badda mu kibanja ekyo kye wasikira ku kika, kubanga eby'ekika tebirina kufuluma. Okitegedde? Abaana abawala bafulumya bufulumya, tebayingiza, tebazza, ng'oggyeeko nti omwana afunye ssente n'aleeta ssukaali n'aleeta biki, si ebyo, wabula okufulumya nti omwana omuwala gye yafumbirwanga gye yabanga atutte omukisa, kubanga abaana bwe muzaalibwa babagamba nti omukisa guva bukojja, guleetebwa maama. Kati kwe kwava okugamba nti abaana abawala bafulumya bufulumya, era omwana omuwala ekitundu ky'agabanye ku kika teyandikiraamiddenga mwana gw'azadde eri. Omwana gw'azadde eri alina kugabana waabwe. Kati olw'okuba nti olwaleero mutambula muwawa, mukwana abasajja be mutamaze kwetegereza, abayaaye abatoogera waabwe, abayaaye abataagala kumanya, kati n'ojja otubira n'abaana. Omulembe guno oguliwo gugamba nti gugamba nti nze taata nze maama, era omulembe oguliwo lutalo lwa lwa butalaga buganzi baana bano ku kika kyabwe. Nze taata nze maama, bwana bwange bwa kikazi nja bwekuliza. Kati omuwala oyo bw'aba ku kika yagabanayo ettaka, ne bwe liba ku kijja lyennyini nga lisalaŋŋana na kijja, era omwana oyo aliraamira baana be. Ekyo nno kye kyavuwazizza abantu ensangi zino. Abantu baavuwadde ku kitundutundu kya Lubaale okuba nti ababanja, abantu baavuwadde olw'ebintu ebimu eby'enjawulo bye batakolako kunoonyereza, abantu baavuwadde okusinziira ku mitwe gyabwe kye gibaweereza. Obwavu bwetoolooleddemu ebyama bingi lwaki abantu bakola nga tebafuna, okitegedde? Abantu abasinga obungi bazze ku zi gavumenti, bagamba gavumenti zireese obwavu. Eh, kati ng'enjogera eriwo ensangi zino, gavumenti ereese obwavu, gavumenti tetuwa mirimu, biki. Ne bwe walijja omufuzi nga wa bbulu, teri mufuzi agenda kukuyiiraawo ssente. Atalifuna ssente obeera tojja zifuna. Omuntu alina ekikugoba, eh, omufuzi ne bw'ajja ku kyalo, buli mutwe n'aguyiira obukadde asatu, tolina ky'ojja bufunamu. Teri ssente za bwereere, teri ssente ze batakolerera. Ne bwe balikuwa omulimu mu bbanka ng'ekikugoba kigamba bw'oliba tontegedde tojja kukola era tokola, waakiri wagwawo ekizibu oba ne oba mu bbanka ne babbawo, waakiri ne bakuwaayiriza nti wabadde mu lukwe. Okitegedde? Noolwekyo ensi si kuleekaana. Tuve Mu bigambo ebyafuuka engero oba ebikwate. Kitegedde? Gavumenti etulumizza obwavu, gavumenti tetuwa mirimu, tusomye naye n'onoonya omulimu ne gubula, biki, tusindiikirizibwa, tunyigirizibwa, gavumenti ebba ssente, biki. Ebyo byaliwo era tebijja kuggwaawo. Abantu ffe ffennyini ffe tulina okwetereeza. Teri mufuzi ajja kujja mu buyinza ng'olina ekikugoba ne bw'anaaba agaba ssente ku byalo nju ku nju ng'olina ekikugoba tosobola kubeera na ssente ng'olina ekigamba nti ensawo zo tezijja kunyweza ssente mpozzi ng'ontegedde oba omala biseera. Ensi si kuleekaana, ensi kutuula wansi kulowooza lwaki ndi bwenti. Gw'ogamba abagamba mu nsi nti ensi ssente zibbiddwa, temuli ssente, abakulembeze babbi, biki, mwebali. Ate abagamba nti ffe bwe tukeera ne tutambula tufuna ssente nabo mwebali. Kitegeeza okufuna ssente mutwe gwo, okufuna ssente bwongo bwo. Lwaki abamu bagagga? Lwaki abamu balinaalina n'abamu balina ate mulimu be zibulamu? Kitegeeza gwe zibulamu omutwe gwo gwe mwavu. Mwetereeze mukole lubaale mugoberere obulombolombo n'ennono. Abalina ebika ebiteredde bo mu nsi gye bagamba nti ya bwavu bo bafunamu ssente era ensawo z'amanda teziva mu nsonda n'ettooke erinyirira ewaka. Okitegedde? Ggwe ekkubo lye likubuze. Ggwe osuubira bya bwereere. Osuubira kukeera nkya olonde ssente. Okitegedde? Ensi si kuleekaana. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu. Mulekere awo okwekwasa abafuzi. Omufuzi talina bw'akuyita, si nnyoko, si kitaawo. Omufuzi yajja kufuga naye alyemu. Bwe gutyo ne ku alijja. Abafuzi bajja okukulaakulanya ebitundu, okuzimba enguudo, okugaba amasannyalaze, okukulaakulanya ebyensoma, okukulaakulanya eby'amalwaliro biki. Okitegedde? Omufuzi asobola okuba nga nabyo bimulemye, asobola okuba amalwaliro tagakulaakulanyizza, asobola okuba temuli ddagala biki. Yes fine osobola okwogerako naye ate leka kugamba nti bye bikwavuwazizza. Ebyo osobola okubyogera n'ogamba nti omufuzi tatadde ddagala mu malwaliro. Abantu bulijjo beerwanako bagamba nti bwe tugenda mu ddwaliro teriiyo ddagala. Ebyo bisoboka naye ku kigambo ky'okuba ne ssente mu nsawo abantu bonna mbakuutira balekere awo okugamba nti omufuzi atwavuwazizza. Okitegedde? Lwaki abamu balina ssente? Lwaki totuula ku buliri ne weebuuza lwaki abamu bazifuna? Lwaki abamu bazirabamu? Era lwaki bwe muba mwezimba eyo ku byalo lwaki oli gundi alina eggaali lwaki ggwe yakubula? Lwaki oli gundi alina pikipiki lwaki ggwe yakubula? Lwaki oli gundi alina amaka lwaki ggwe gakulema okuzimba? Lwaki oli gundi alina emmotoka lwaki ggwe togirina? Kintu kitono nnyo ssaayansi wa bwongo mufuzi si y'amuwadde ssente bwongo ku kika wateredde bw'atambula afuna omukisa. Ssente mweziri mu nsi wabula omutwe gwo gwe gutakola, omutwe gwo gwe gutanoonyereza kiki. Waliwo gw'osanga ng'aloota kino na kiri, aloota kino na kiri, n'aloota kuno n'aloota kuli, n'aloota kuno n'aloota kuli, n'omusanga ng'akutte ebiti. Gavumenti etwavuwazizza, gavumenti etulumizza obwavu biki biki, kyokka aloota ebimugoba. Mu bimugoba n'omukulembeze taliimu. Wabula aloota bajjajjaabe, aloota ngo, aloota agwa mu binnya. Okuloota ng'olaba ebinnya kiba kitegeeza nti emikisa gyo giri mu bunnya. Kati ne bw'onooleekaana, ne bw'onookwata ebiti, omuntu yenna aliko empewo, si kirungi kwetaba mu byabufuzi ng'oliko lubaale. Bwe weetaba mu byabufuzi oli oba musiru. Bwe weetaba mu byobufuzi ofiira bwereere. Bwe weetaba mu byobufuzi emimiro gyo gye gikala. Ojja kwogera kuno na kuli, ojja kusibwa, ojja kubonaabona naye ng'obonaabonera ebintu ggwe by'ogaanye okutuula okwenoonyerezaako lwaki ndi bwenti. Okitegedde? Gakulema okwetunuulira n'okutunuulira akulinaanye. Tunuulira akulinaanye. Omukulembeze amuleetera awo ssente? Nti nedda. Akola atya okuzifuna? Nti agenda n'akola. Kati sooka weebuuze agenda n'akola nange ŋŋenda ne nkola nze ssente zambula ate ye azifuna. Kitegeeza nze waliwo ekinnemesa okukola okuzifuna. Tuula wansi okinoonyereze. Noolwekyo kyava kusuula bulombolombo, ebintu bingi nnyo ebifudde abantu okubeera abaavu. Obulombolombo obwagobererwanga, muddidde amataka g'ebika mugatunze, mugagabanye, mugenze mu bibuga, emirimu gigaanye, ssente zigaanye okujja, mutandise okukwata ebiti, omukulembeze aveeko, twagala mukulembeze mulala, biki biki. Ebyo mujja byogera, teri kijja kukyuka mu bulamu bwa muntu abanjibwa. Okitegedde? Ojja kusanga abantu nga bagamba agiwadde omuliro, agiwadde omuliro, agiwadde omuliro, naye nga ku kika bw'onoomunoonyerezaako, taata bwe yafa baatunda amalaalo baagalekera fuuti ataano ku ataano, naye nga lyali ttaka. Kati nga ne bw'onooleekaana ne bwe wanajja omufuzi omulala, ne bwe banajja ssente nga baziyiwa mu luguudo nti ziizo ku byalo, ggwe atajja kukola mulimu tojja kugukola, nkulayirira. Teri bya bwereere, teri ssente muntu asobola zifunira ku misango nga kw'atudde. Muddeyo ku bika, mutereeze ebika, muzzeewo ebiggwa, muwe amataka bajjajjammwe ge baaleka ebitiibwa. Lekawo ettaka tolitunda, genda ojja kukola emu ku emu ojja kugaggawala. Ssente zo mweziri mu nsi gw'otaziraba, emirimu gyo mwegiri mu nsi gw'otagiraba, amakubo go ag'emikisa mwegali, amakubo go ag'okufuniramu ssente mwegali gwe wagazibikira. Mwe ekyabatwala mugabane ettaka nga kitammwe teyabagamba ddigabana dditunda kiki? Ennamba esinga mu nsi wano Uganda yeesulise eyagala bya bwereere, eyagala bya ku mukeeka. Ekivaamu abantu ne batandika n'okubba, ne basala amagezi ne batta bannaabwe. Mugende nga munoonyereza ku bantu abasinga okuleekaana mu nsi. Muddeyo ku mataka gaabwe mujja kusanga buwugiro nga tebakyalina ne we bazimba. Osanga oli ng'alina ennyumba mu kibuga akazigo ng'agamba ssente zimbuze naye ng'okuzimba akayumba ako yamala kutunda ttaka lye yasikira. Okitegedde? Ekiggya n'akireka mu bbanga. Bwe yagabanako akatundu n'akatunda n'ajja azimba mu kibuga. Olw'okuba yawulira mbu ettaka lidda mu ttaka, ebbanja lidda mu bbanja, n'agamba bwe natunda ssente saazirya, najja ne nzimba wano. Kisinziira watunda wa. Bwe bakuwa ebbalibbali ogambako nti kale ebbalibbali osobola okutundawo n'ojja n'ozimba mu kibuga oba toziridde kubanga ettaka lidda mu ttaka. Naye bw'oba nga watunda kusalaŋŋana na kiggya, watunda ttaka lya kiggya eryabakuŋŋaanyanga n'ogenda n'ozimba mu Kampala, era ennyumba ejja kukutunuulira era emirimu egigyo gye gijja okubula mu kibuga. Abakazi b'ojja okuwasa nga bagenda era tojja kuggwanga mu kukwata biti. Mujja kukwata ebiti mubikwate, mujja kwenyigira mu byobufuzi, mwogere, muleekaane ppaka n'omufuzi alijja temulimusiima. Okitegedde? Teri mufuzi alisiimibwa lwa nsonga ya butategeera bwa bantu. Abantu bennyini basobola okukyusa ensi singa baba basamidde. Abantu bennyini basobola okufuula ensi ey'amagero singa baba basamidde. Abantu bwe babeera nga boonoonyi abatudde mu nsi eyo, era biba bibonyoobonyo paka ku paka ku mukulembeze waggulu. Omukulembeze waggulu tagenda kubawa ssente za ku mukeeka. Okitegedde? Abantu bwe baba nga tebateredde mu nsi, ne bw'ogifuga oddamu, ne bw'oleeta ssente ng'oziyiwa, ennamba esinga tesobola kukusiima. Abantu bwe baba nga bateredde, n'omufuzi waggulu aba n'essanyu. Abaana bwe baba nga bakola bulungi emirimu awaka, taata aba n'essanyu ne maama. Abaana bwe babeera nga babambaavu basiiba mu disiko, mu firimu, taata emisiwa gisiiba gimwereze ewaka tewaba ssanyu. Maama bw'aba ng'ayenjeera mu basajja, ewaka tewaggwa ntalo, tewaggwa ndooliito. Maama bw'aba nga muteefu ewaka, n'abaana basanga emirembe okuva mu taata. Tewabeerawo bukambwe, tewabeerawo kweronda, tewabeerawo kulumaŋŋana. Kati n'ensi bw'eri. Ensi abantu wansi okuva ku byalo bwe baba nga tebateredde, bwe baba nga basaanyawo obusaanya byabwe, n'omufuzi bw'atyo. Kati omufuzi gwe baagala ow'emirembe tajja kufunibwa. Tulina kutambulira mu muliro, tulina kutambulira mu musana. Okitegedde? Omuntu wansi okutuuka ku byalo ebisookerwako, bwe baba nga batunzetunze amataka ag'obusika, kubanga olwaleero be baana baliwo, kutunda wengabanye kugula pikipiki, kutunda wengabanye kugenda kuzimba mu kibuga. Oli asise mu kyalo Omuzimu gugamba alina kubeera mu kyalo, omwana agamba nasoma nina kubeera mu kibuga, nina kubeera mu kalina. Omuntu wansi y'alaga ekiri waggulu. Omuntu wansi waba tateredde n'omufuzi waggulu tatereera. Omufuzi waggulu ne bwe mumubuulirira aba tabawulira olw'ensonga ekyo ky'alina obbakola. Abantu mu nsi balina kutulugunyizibwa. Lubaale takoma kutemba ggwe, takoma kutemba neyiba, kubanga lubaale waba akubanja asuulamu jjulume neyiba, neyiba n'akuyigganya n'akuloga. Kati lubaale takoma kutemba neyiba kukuyigganya, lubaale atemba n'abakulembeze waggulu. Abakulembeze waggulu ne bababonyaabonya, ne babatulugunya, abatembeeyi ne bagobwa ku nguudo. Neekolera gyange olina w'okolera city council n'ejja n'ekugoba biki biki. Abalubaalewo mulekere awo okukwatanga ebiti ebyobufuzi, okwogera kino na kiri, okuleekaana biki. Ne bw'onooleekaana nga mu nsi temuli ssente zo tezisobola kubeeramu. Ne bw'onooleekaana nga mu nsi temuli mulimo gwo tegusobola kubeeramu. Dda wansi weetereze, olina ebikolobero, mwerumaaluma ku kika temukolagana. Okitegedde? Wavuma taata wo olw'ebibanja, wavuma jjajjaawo olw'ebibanja. Jjajjammwe yabagamba eryo ettaka terigabanwa ne mugaana, ne mugenda mu b'obuyinza, kkooti ne zisalawo ne zigamba nti baba abaana ba mugenzi tewali kyesittazo, bagabane ettaka. Ne mugabana ettaka n'otunda ewuwo n'oli n'atunda ewuwe. Ekyali ekijja eryali ekkuŋŋaaniro, okitegedde, ne mulisaanyaawo ne mulekawo bijja byokka fuuti 30 ku 30, ebijja we bisaliza wonna ne mutundawo ne mudda mu bibuga, ssente ne zibula, emirimu ne gibula, n'onoonya ssente ne zibula, n'otandika okulowooza nti ono mufuzi y'atufuga obubi. Baba balimu abalina ssente bakeera zibagabira ku nguudo, bakeera kunaaba ne bagenda ne banoonya emirimu ne bakola. Kintu kitono nnyo sayansi waabwo ng'abantu bajja kwekkakkanya bokka. Naye abantu ne banaakwata ebiti ne banaayogera ne banadda ku social media ne banaakola batya, ensi yo nga teteredde tejja kutereera paka waggulu ku mufuzi. Okitegere, n'omufuzi bw'alina okufuga oyo sayansi wa bwongo, ensi bw'erina okukutwala. Abantu tebateredde naddala mu Uganda wano, abantu babuyabuya, abantu balowooza ssente bagenda zifuna ku mukeeka, abantu balowooza bagenda kumala kutunda byabwe okugaggawala okufuna ssente. Kati ssente z'otunzeemu ebibyo bwe zimala okuba nga zigaanye okuzaala, kati ate olowooza nti omufuzi waggulu kati y'asigalidde okukuwa ssente. Kitaawo omuyita nnyoko, omuyita muganda wo, teri muntu agenda kuva eri akuwe ssente. Magezi gagoba nswera ku bbiga gatubuze, emitwe gyaffe gy'emyavu, emitwe gyaffe gituweereza gitusulise, ebirowoozo byaffe obugumiikiriza bubuze. Tugumiikirize, ekibanja ky'ekijja kireke, gumiikiriza, tojja kumanya mukisa we guva. Olina ebikulwanyisa, olina by'oloota nga bikulwanyisa, bikugoba, oloota engo, oloota emisota, oloota biki, oloota abakazi, oloota ebintu eby'enjawulo nga bikugoba, oloota olwanagana n'ebintu, oloota abasirikale bakugoba, abasirikale bakugoba buli kadde, akugoba takutadde tabulwa kyakusuuza, kyokka enkya okutta ebiti oyera kkubo, weekalakaasa. Omufuzi, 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 omufuzi. Abantu bajja kuleekaana. Atalina ssente mu Uganda tajja zifunamu. Alowooza nti omukulembeze wali omukulembeze ajja okujja amuwe ssente agaggawale. Nkusaasidde ne nkutumirako nnyo. Okitegedde? Eriyo abantu abajja okuyambangako abakulembeze okuyitawo. Nga buli lw'oleekaana ye omukulembeze akifunamu. Buli lw'oleekaana basiba ggwe. Buli lw'oleekaana ggwe ogenda mu kkomera, gw'oleekaanira tebamusibye. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Buli lw'oleekaana n'obaako by'oyogera ng'omukulembeze ateeka mu nkola, anti bagamba abagagga amagezi bagajja mu baavu. Buli lw'odda ku nguudo n'oleekaana, oba n'amagezi agazimba naye nga gwe tosobola kugateeka mu nkola olw'ensonga ku kika wayonoona. Kati twetereeze ku bika, tuzzeewo obulombolombo n'ennono, tudde ku nnono zaffe, tutegeere buli omu ky'alina okukola. Omwana omuwala tasikiza ku ttaka lya kika baana baazadde mu kika kiri. Omwana omuwala edda baamugobesanga olubuto agende ew'omusajja yalumufunyisa, kyali kya nnono ku bazadde abaasooka. Omwana omuwala tebamukkirizanga kukuliza baana baazadde eri eno bukojja, baamugamba nga twala abaana ew'omusajja, twala abaana ewaabwe, twala abaana ku kika. Abaana baakomangawo kukyalanga bukyazi oba kuwummulira eno, kubanga abaana abo abajjwa be bazzukulu abakulu awaka eno gye bazaala omuwala, be bazzukulu abafugayo. Buli lwe badda basobola okudda nga babeezeeko ebyammwe. Beera era olaba mubeera n'emikolo gy'olumbe be bakeera okwera mubateeramu ssente ne beera ebizibu byonna ebibaddewo ne bagenda nabyo. Kati nga bwe beera ebizibu ne bagenda nabyo, bwe batyo era bwe basobola okwera obugagga ne bagenda nabwo. Abaana baddanga kukyala, abaana baawummuliranga buwummulizi ku bika. Era abaana abo okujja mu famire eno gye bazaala maama, baabasoosanga mitwe, baabawanga ssente, bwe wabangawo emikolo gy'okumala baabawanga enkoko ne ssente. Mu lumbe abaana abo, abaana abo abajjwa be bawa omutwe gw'ente, we wava ekigambo mutwe, kubanga ye muzzukulu omutwe, omutwe omukulu. Gwe mutwe omukulu. Okitegedde? Gwe mutwe omukulu. We wava enjogera y'omutwe nti omuzzukulu oyo wajja bamuwa mutwe, tebamuwa kitundu kirala kyonna, ye muzzukulu omukulu, gwe mutwe omukulu. Era ku lumbe bo babawa emitwe ne bagenda ne bagabana. Enkeera ne babasuulira ssente mu luggya ne beera ebizibu byonna ebibaddewo. Okitegedde? Kati we beerera ebizibu n'obugagga babwera. Omwana omujjwa tagabana ku kika, omwana omujjwa tagabana ku ttaka lya kika. Abaana abawala mwebeereremu, abaana abawala mulondoole abasajja be mulina okuzaalako abaana. Bwe munaagenda muzaala ku buli bayaaye olw'okuba bambadde jjiini, bambadde zi kanvaasi, olw'okuba basereebu, naye ng'awunya n'engatto, ggwe olw'okuba omusanze anyirira mu kkubo n'akufunyisa olubuto, ebyo bibyo. Mujja kwavuwala nnyo. Okitegedde? Eby'ebika bino byabanga n'ennono zaabyo. Ebika byabanga n'obuyinza n'abooluganda. Abataka abakulu abatudde mu famire ez'enjawulo baavangayo okwogera ku nsonga ezo. Naye olwaleero bw'oyogera ku mwana w'omuwala mu kkooti mu b'obuyinza, era kkooti egusala busazi ate oba mwana we. Awo kitaawe si ye yamuwaawo nti ye yamuwaawo. Ye ate kati ab'ekika mugamba ki? Wuwe, wa ddembe okusisaawo omwana we. Obuyinza bwaggyibwamu mu nnono ne buyingiramu ebyobufuzi bya zi gavumenti. Kkooti za ba Kisekwa tezikyakola, kkooti za ba gavumenti ze zikola. Kkooti za ba gavumenti ze ziramula eby'amataka, ze ziramula eby'obusika kati. Okwetemang'ana kususse. Zi gavumenti zeetaaga zizzeeyo obuyinza mu kkooti za ba Kisekwa. Obuganda, ebitongole eby'ennono byabanga n'obuyinza bwabyo engeri gye byakwatangamu abantu b'ebika bino. Okuviira ddala ku jajja w'akasolya waggulu okutuuka ku b'emituba, okutuuka ku b'eŋŋanda abakulu b'enzigya baatuulanga mu nsonga ezo. Okitegedde? Edda ennono yali nti abaana abawala bafumbiddwa nti ye abaana abawala banaddanga ne balabirira ekiggya. Lwaki baakikolanga bwe batyo? Nti baabanga bakimanyi nti abaana b'abawala tebasobola kujja ne bakayanira ttaka lino ery'ekiggya. Kye kyaweesanga abaana abawala nti bakuume ekiggya bonna. Alemereddwa mu bufumbo ajje azimbe okwo, kubanga omwana omuwala tagenda kuzaala baana ba kika kino. Omwana omuwala akomawo kukuumirako bulamu bwe okutuuka lw'anaafa bw'aba ng'ensi emulemye. Olwaleero byajjamu enkaayana, bagamba naffe tuli baana tulina okugabana. Tetugaanye nga babawa bagabana. Bwe bagabana nga babiwa abaana be bazadde eri. Si kya bugunjufu, tekiriiyo. Era mulaba emizimu mingi nnyo egijja ku mutwe nga gigamba twagala mbuga zaffe, naye ng'abaana tebalina we bateeka mbuga zaabwe olw'ensonga nti amataka g'ebika mwagagaba, mwagatunda. Kati bw'ofa ng'oli muzimu osigala otulugunyizibwa, osigala obanjibwa lubaale. Kati bw'ojja ng'olina omwana gw'olaze eri mu butalabika nti ono gwe nnonze, babeera bakukuba bakusaba ssabo ng'ate oli muzimu. Kati naawe n'ojja n'olibanja omwana ng'oli muzimu. Kati omwana omubanja ggwe by'otaaleka, omwana omubanja ggwe bye wagabangula, omwana omubanja ggwe bye watunda. Abantu bangi nnyo baliko lubaale nga talina w'abeera, ajula na kusula mu nsiko. Naye nga ne bw'afukamira n'asaba jjajja amuliko, jjajja mukama wange nsaba tukole tufune we tubeera, baana bagenze ku byeyo nga bakolerera kimu afune w'anaateeka lubaale naye nga bigaanye. Omuzimu ogumuliko gukubwa. Omuzimu ogumuliko jjajjaawo lwakuba tewamulabako naye nga yaddira ettaka lyonna n'alitunda, yaddira ettaka lyonna n'aligaba gy'atateekeddwa kuligaba. Kati omuzimu ogwo eri bagukuba, musibe. Gutulugunyizibwa, guli mu kkomera, bagulanga ekibanja lwaki wakigaba, kakati obanja omwana agenda kukuteeka wa? Kati omuzimu ne gubeera nga gukubanja buli budde, gukulaga ssabo, gukulaga ssabo, buli oloota ssabo, buli oloota ssabo, n'obuuza essabo ndizimbe muti? Naye ng'oli saalumanya tolina ky'omanyi, jjajjaawo oyo akuliko akubanja essabo eritatadde, jjajjaawo yaleka atunze ekibanja, jjajjaawo yaleka ekibanja akigabidde abaana be yazaala eri. Mwe abaana ab'obuwala ababuliddwa gye muteeka embuga, ekyo mulina okukimanya, mutuddeko emizimu nga bwe yali ng'akyali mulamu yasalawo bubi. Ebintu by'okukika omwana omuwala tabigaba gy'azadde baana. Ebintu by'okukika bisigala bya ku kika. Kati singa abaana abaliwo singa mulina we muteeka lubaale, naye kati tewali we muteeka lubaale, ekyo kibeera lugenderezo kijja kirondoola. Jjajjaawo akutuddeko ku mutwe akubanja essabo, yaleka agabye ettaka, yaleka alitunze, naawe togenda ddifuna. Kye kibabonyaabonya, kye kibakaabya. Okitegedde? Mwetegekere eby'ensi n'ebiriddako mu butalabika nga mumaze okufa. Omuntu tasaanawo. Omuntu asigala waali era asigala akomawo ku nsi okulamula. Tasaanawo yenna. Mwetegereze nnyo ensonga zino. Abaana abawala abaliko emizimu nga gibaloosa amasabo agatatadde naye nga ne bw'onoonya w'oteeka essabo tewali, ne bw'onoonya emirimu tewali, ne weebuuza nditeeke mu muti, essabo lye bammanja lyo nditeeke wa? Obeerako omuzimu. Mu biseera ng'akyali mulamu ng'ettaka yaligaba bubi. Yaligaba abaana abataali ba kika ekyo ne balitwala. Kati olwaleero nga ye yalemererwa okusamira, bamukuba mu butalabika. Bamukuba, bamusiba, bamukuba, atulugunyizibwa buli budde. Bamugamba twagala ssabo. Kati naye alina kujja kukuba ggwe nga naye akuloosa ssabo. Takiinaako bugezi musibe, tasobola na kunoonya ssente musibe. Bamukuba. Kye bamukuba ky'ajja n'akukuba eno. Kye bakuba ky'akuba. Kati n'ojja eno n'otulugunyizibwa nnyo ng'olagibwa essabo naye nga ne bw'ofukamira toyanukulwa. Kumbe jjajjaawo akutuddeko, eh, jjajjaawo akutuddeko yazza omusango. Kati omusango gwakwata ggwe. Bakubanja ettaka ate nga jjajjaawo yaligaba. Bakubanja essabo ate nga jjajjaawo teyalizimba. Ky'olaba bakulaga kye balaga omuzimu ogwo gukutuddeko. Abantu abalina bajjajjaabwe abataagaba mataka abaagaleka ne batagatunda be bantu b'olaba balinnyibwako lubaale nga n'ekibanja w'ateeka lubaale weekiri ng'entegeka weeziri. Yafuna ssente n'agula ekibanja. Mmwe abaloosebwa amasabo n'abaloosebwa embuga nga tolina w'ogiteeka muliko emisango gy'emizimu egyabalondoola. Okitegedde? Bano abantu abaliko lubaale, lubaale n'ajja n'atemba ku mutwe biki, twagala ssabo lyaffe nga ne w'aliteeka weewali. Abadde akola mu bbanka yagula ekibanja, baamutemera mangu amakubo n'agula ekibanja n'agula akataka, ew'okuzimba essabo weewali, ew'okuzimba ennyumba ye weewali. Be bantu abaliko emizimu egiteesiruwaza nga bakyali balamu, abataatunda mataka, abataagaba mataka. Okitegedde? Mubadde temukimanyi ekyo bulijjo kati nkibasomesezza. Abantu be mulaba abaliko lubaale tebenkanankana. Abantu be mulaba abaliko lubaale waliwo abanaku ennyo ate waliwo abatali banaku nnyo. Waliwo abantu lubaale bajja n'abanja embuga ze nga balina obusobozi obugula we baziteeka. Ate waliwo abantu be babanja embuga ku mitwe nga baziroota naye nga embuga ajula gizimba mu muti, ajula gizimba mu lusaalu ewali no man's land nga talina w'ateeka mbuga ne ssente w'aziggya tewali. Egyo misango egitudde mu bajjajjammwe, mutuddeko bajjajjammwe abaakola ebikolobero. Abamu batuddeko bajjajjaabwe abaaleka enteekateeka. Mutuddeko bajjajjammwe abaali abagumiikiriza mu nsi, abataatundanga bintu, abataagabanga bintu ffa, abaagumiikirizanga mu bwavu, ettaka n'alireka ne lisikirwa naye nga talitunze. Jjajjaawo oyo bw'adda ku mutwe, abeera n'ebbeesi nnene n'emisambwa gimukwatirako n'okukukwatirako naawe n'okola ssente n'ogula ewuwo, n'ogula ettaka. Tolemererwa, tobulirirwa. Tolemwa kuzimba ssabo, tobulwa w'olizimba. Jjajja wo oyo akutudde ku mutwe bwe yali ng'akyali mulamu, yalina ettaka. Teyaligaba bw'atyo. Teyalitunda. Yalireka ne lisikirwa ne liddirwamu abalala. Yafa dda. Kati akomyewo ku mutwe alina bbeesi mu misambwa. Emisambwa gimukwatirako gigamba totusobyanga ggwe. Ne muzukulu wo bwajja okuba bakukwatiddeko ofuna obulimu buli kadde gwe ofuna chance ofuna emikisa n'ogula akataka ne bakubanja essabo ng'olina w'oliteeka. Bano abantu abaliko lubaale nga ababanja embuga nga talina na ssuubi mbatuumiddeko nnyo ne mbasaasirako. Mutuddeko emizimu nga bwe yali ng'akyali mulamu oba yali mwana wa buwala yaddira ettaka lyonna lye yagabana ku kika n'aligonnomolako abaana abajjwa be yazaala eri ku kika. Abaana abajjwa balina gabana gye bazaalibwa ku bika byabwe mutuggyeko akajanja. Abaana abawala ba leero muli bangalo bunani. Okitegedde? Muzze mu kwetunda, muzze mugaba busolo, biki biki, mugaanye okukola, okukola ebyammwe bye mulina okuwa abaana bammwe. Muddidde amataka g'ebika ag'ebijja, mugambye mbu wano taata yampaawo. Oddidde omwana gwe wazaala eri, omuleese, omusikizza ku kijja kwennyini kwakubya ensalosalo. Okitegedde? Kati oyo omuntu akoze bw'ati atuuka afa, bamubanja, bamugamba tosamidde, tukubanja embuga zaffe. Kati naye yeereeta akweroosaloosa, njagala essabo, njagala ebintu. Nga bwe yali ng'akyali mulamu yasoma nnyo, yali musomi, ensi yagimalamu mu kusika muguwa, yakola ebintu by'ekisiru, ekibanja yakitunda, ekibanja yakirekera abaana be. Okitegedde? Yeesiruwaza ng'akyali mulamu. Kati eri kye bamutulugunya kyakutulugunya, kye bamugamba kyakugamba, kye bamusaba kyakusaba, bye yaleka takoze buli lwe babimubanja, naye ng'ajja mu kiro ng'akulumba. Naloose nina essabo, naloose nzimbye essabo, biki biki, era ne bandabula bagenda kunkuba. Akulabula n'eri kye bamulabula, asiiba mu ttulugunyizo, asula mu ttulugunyizo, kibooko azifuna ku makya n'ekawungeezi ne mu ttuntu. Naawe n'alyoka ajja, kubanga eri alina okufuba okulaba ng'akukuba osobole omumununula, kubanga eno bw'oteekawo ebintu by'ataakola eri asumululwa. Kati n'alyoka ajja n'akutulugunya, n'akukuba, n'akulaga ebirooto ebitaliiyo. Njagala essabo, njagala embuga, njagala ki. Omwana n'abonaabona, n'agenda ku byeyo, n'agenda mu biyumba ludda wa, n'afukamira, tayanukulwa. Lwaki? Omuzimu ogukutuddeko tegulina ddoboozi, gwasobya. Kati mukazi wattu tolina ky'omanyi, embooko ezigukuba ziggukiramu ggwe kuba gukwambadde. Okitegedde? Kale nno mwe abaliwo abalamu olwaleero mwegendereze. Mbagambye abaana abawala tetugaanye babasalire ku bibanja by'ekijja, naye bw'obanga ofa ekibanja ekyo kidda mu musaayi nga bwe wakisanga. Leka abaana b'ozadde eri mu kika kiri, leka baleeta bamogole obutaka bw'ebika. Tebalina bumogolako, bulina kusigala nga busigala misaayi. Oba bano ab'ebika ab'emisaayi babitunze, be bamanyi. Gwe omusango gwetikkule. Kola nnyo ogulire abaana bo b'ozadde eri ekibanja. Ate mwetegereze nnyo abavubuka be mufunako embuto, mubalabe banaasobola okulabirira abaana. Bwe nnaamuzaalira omwana anaamusobola? Ku kika bategeera kyenkana ki? Mulekerawo okusanga ng'abasajja mu ndongo ku mirimu gye mukolera nga tomaze munoonyerezako kumanya beewaabwe. Balina empisa, bategeera, boogera batya? Okitegedde? Ah, ye lwaki obusungu bunkutte? Ne muwakankula embuto, ne muzaala ku bavubuka abawunya engatto, ne mulekawo abavubuka abeekolera. Bw'asanga omuvubuka wali omubazze olw'okuba ali mu kiwale kikkodulo, abo tebaagala bbawaako. Banyumirwa bano abatambula babawuna, n'anywa ku ssada n'atambula ng'abuukabuuka ali mu lugabire. N'agamba omuvubuka oyo ansanyusa olw'entambula. N'ogenda n'omuwaako, mujja bbawaako nnyo, naye abaana mujja bbalya. Ate temujja kuterera ne bwe mulifa, era emizimu girisigala nga gitulugunyizibwa. Giryoke gijje gitulugunye ng'abalamu abaliwo, naye nga tebamanyi misango wa kwe gyava. Mubasabenga embuga ze mutaakola, mwadda mu kugaba busolo, mubugaba gye mutateekeddwa kubugaba. Gwe buli musajja ayita mu kkubo bagambyeko bamuwaako. Gwe buli gw'olaba ayambadde empale empanvu aba wa kuweebwako. N'omuntu ataliimu magezi olw'okuba anyirira, olw'okuba ali mu mpale empanvu ayambadde essuuti, olw'okuba akututte mu wooteeri akugulidde ebyokulya. Mulimu abawala abamu abawaako abasajja olw'ebyo bye babagulidde. Mulimu abamu abaana abawala ng'omuwa byakulya n'akuwaako. Abaana abawala muddemu amagezi agagoba ensowera ku bbi, munoonyereze ku bantu be mugenda okufunako embuto. Mulekeraawo okuteganga obutezi ng'abategawo ebisero. Balinga abalina ebisero mu magulu. Gy'obeera nti tebirina value. Temulina value. Munoonye abantu be muteekeddwa okuwaako. Naye abantu babonaabona. Abaana b'abantu babonaabona. Abaana baliko emizimu egyaleka gikoze emisango. Nga jjajjaawo yaddira ettaka n'agamba sijja ddirekera baaluganda ke ndikuba ebbeeyi. Bamutulugunya bamugamba tewasobola tuwa mbuga zaffe, bamukuba ku makya n'akawungeezi, kye bamukuba kyakkuba, kye bamutulugunya kyakutulugunya, amaziga gakaaba g'okaaba. N'oloota omukadde ng'akutte ku ttama, omuzimu ne gujja ku mutwe gw'omwana nga gutulukusa amaziga, n'olowooza bya mirembe, kumbe amaziga ago eri bamukuba, ate n'ono omulya mmere kw'atudde g'alina okukaaba. Kati n'ogamba ani agenda okuyamba munne, ng'omwana ne bw'afukamira okukowoola omuzimu ogwo gumukwatireko mu by'emirimu tegulina maanyi, baagusiba emikono n'amagulu. Kati naawe n'ojja obeera ng'oli musibe emikono n'amagulu, ate bakubanja essabo. Kati ne weebuuza ssente ezitampeereddwa, ssente ze sifunye mu mukisa, kati ndizimbe wa? Kumbe ekizimu ekikutuddeko kinoonya kwetaasa. Eri baakisiba, kyesiruwaza nga kiramu. Baakisiba, kinoonya kwetaasa. Okole nnyo oba ofune omusajja akuwasa ozimbe essabo basobole okkita. Alina okutulugunya paka ng'osaze amagezi, paka ng'ozimbye essabo eryo. Era kutulugunya tasaaga, kutulugunya taseka. Njagala essabo lyange, njagala essabo lyange, njagala essabo lyange. Naye nga ye teyasobola bikola, ate ne we yandirizimbye yaleka ettaka aligabangudde. Teyalina magezi. Wabula olw'okuba nti yatudde mu lunyiriri olwo olw'abammandwa, kati eri bamukuba, ye teyasobola bikola. Kati lubaale tabuuka makyo. Oba tewakola oba wakola, basigala bakkuba, olunyiriri olwo lusigala lutambula. Ani yaddawo mu bigere bya mmandwa nti Nakyejwe? Omuzimu ogwo gusigala gukuba, naye nga gukubira ebintu bye gutaakola. Eriyo abantu abaasiibanga mu madiini nga teyamanya na lubugo, nga yali abiwakanya. Olwaleero ye yeereeta njagala mwenge, njagala mwenge, njagala ekibbo, njagala ekkanzu. Naye nga mumumanyidde ddala, yeesibanga mu madiini mwe yabeera nga teyakola. Bwe yafa ebintu ne bikyukamu, ne batandika omumusekula, ne bamusekula, lwaki tewakola, lwaki tewakola. Kati ajja ku mutwe, pa omwenge, mukole ensonga, musamire kyekyanzisa. N'ogamba singa omuzimu manyi we guli, nandibadde ngenda ne ngukuba, ne nkuba amalalo kibooko. Wabula tubakuutira ki? Abantu abaliko emizimu bwe gityo, munyiikire okwegayirira, okwegayirira ennyo emmandwa, okukuma ebyoto, okukuba amavi obutakuuwa oba ganuubuka ganuubuke. Mwegayirire, lujja kuba lumu, mujja kufuna ekisa. Muliko emizimu nga gyazza emisango. Bakusaba ettaka, jjajjawo yalitunda butunzi, oyo akuliko ku mutwe kwennyini kye kimubanjibwa era naye kyakukubira. Kyakukubira yaleka alitunze, yaligaba bubi. Kati ate akusaba ttaka, akusaba ssabo. Bw'oba oloota essabo liba ttaka, tolina wadde ekikumi kigula ttaka. Kanya amavi, jjajjawo naye bwe buzibu bye yaleka. Jjajjawo yaleka ettaka nga talitunze, n'abeera mugumiikiriza, n'agumiikiriza mu bwavu. Be bajjajja b'abantu abalina we bazimba embuga. Be bantu abasinga obungi be mulaba beegulidde ebitundu ne bazimba embuga. Bo maama baamala. Gwe jjajjawo yaleka asobezza, teyalekawo wadde akajiiko k'ettaka. Kye kikukubya, kye kikubanjibwa, ne bw'ofukamira toyanukulwa, ne bw'onoonya emirimu bakugoba. Emisambwa girwanyisa guli muzimu. Ne bw'ofukamira ogukoowole tegulina maanyi, baagusiba amagulu n'emikono. Tegulina busobozi bukuwa ssente kubanga musibe. Eyandibadde akkolera yaleka asobezza, eyandibadde akkolera musibe, eyandibadde akkolera ne bw'omuyita ng'emikono misibe, naawe tofuna ssente. Tojja zifuna okuggyako ng'onyiikidde ennyo amavi n'okwegayirira ennyo. Mwegayirire nnyo. Ate bw'okizuula nti kiri bwe kityo, mulekere awo okusika omuguwa n'ensi, mufune amagezi agagoba enswera ku bbi, mudde eka, mwetereeze mukube amavi, mukole ebintu ebibagambibwa, bye mulota ku mitwe mubituukirize, oba oli awo emisambwa gijja kukununula, giri kuwulira. Jjajja Lubowa, Jjajja Kiwanuka aliva lumu n'asonyiwa, aliva lumu n'ofuna omukisa we gutabadde, aliva lumu n'ofuna ekkubo we litabadde. Emisambwa we giri, emisambwa giri kuwulira, wadde nga jjajja wo akuli ku mutwe yasobya. Luliba olwo gy'olikomya amavi, emisambwa girivaamu ne gikuwulira, amayembe g'ekika galivaamu ne gakuwulira, kabaka alivaamu n'asonyiwa n'ofuna obusobozi. Munyiikire amavi, munyiikire okukola, munyiikire okuwulira, okuwuliriza bajjajjammwe, kubeera ab'empisa, okuwuliriza ebigambo ebifa mu lubaale wammwe, obutasika muguwa nansi. Otuddeko lubaale bw'atyo nga olina ettulugunyizo, ate era osika omuguwa n'ensi. Wuliriza nnyo olubaale, muwe obudde, ky'asaba kikole mu bunaku bw'olimu. Luliba lumu ekkubo lirijja we litabadde, luliba lumu balikuteera ekitangaala mu kkubo, luliba lumu oliraba gy'olaga. Kanya amavi, kanya amavi bw'okizuula nti oliko empewo. Leka kusiriwalizibwa, tuwuliriza bigambo by'abantu, weefeeko, tuula ku buliri wekka ogambe nkole ki, nkole ki mu nsi, kuba nazaalwa bw'omu. Osalewo ogambe lino ly'ekkubo lye mba nkwata. Abakuume liisodde ne Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Nnabuddu.